Bano batwaliddwa mu kkooti evunaanibwa bulyake olweggulo lwa leero ne bagulwako emisango egyokukozesa obubi wofiisi zaabwe ssaako okugabula ettaka lya UBC. Kigambibwa nti bano omubadde Chris Katuramu yali akulira olukiiko olufuzi ssaako Emoru Emmanuel ng'ono yali avunaanyizibwa ku by'emirimu mu kitongole kino tebagoberera mateeka mu nteekateeka yaabweno. Ye Edward Musinguzi yali akulira ekitongole kino ekya UBC talabiseeko mu kkooti era omulamuzi n'alagira poliisi emuleete mangu mu kkooti eno ng'ennaku z'omwezi 2 December omusango guno lwe gunaddamu okuwulirwa. Oludda olwabi lugamba nti ettaka lya UBC eriwerako yiika 23 erisangibwa Bugoloobi. Bano baaliwaayo eri kampuni ya Haba Group Uganda Limited wakati wa January ne Apuli omwaka guno. Bano emisango gino bagyegaanye era bannamateeka baabwe ne basaba omulamuzi abakkirize okweyimirirwa. Omulamuzi Emmanuel Baguma abakkirize okweyimirirwa kakalu ka kkooti ka bukadde 10 naye nga si zaabuliwo. Bano era balagiddwa paasipooti zaabwe okuzireka mu kkooti.